mukaufube w'okwetegekera emisinde gy'amazaalibwa g'omutanda ekigenda okubeerayo olunaku olw'enkya. Abantu olwaleero basibye mu keetalo nga bajja okugula emijoozi gye bagenda okuddukiramu emisinde gino. Tulabyeko olwaleero bannabyabufuzi, abanene mu gavumenti ne bannaddiini ab'ensonga nga bazze nabo okugula emijoozi basobole okwetaba mu misinde gino, babeeka ettoffaali lye bagatta ku nsawo y'Obwakabaka bwa Buganda. Mu baana abazze okugula emijoozi gy'okudduka olunaku olw'enkya mwe mubadde n'Omutiibwa Kalino Wamala Emmanuel Nsubuga, nga naye omujoozi gwe olwaleero agufunye ng'agenda kugwenanika enkya ng'agenda okudduka emisinde gy'omutanda. Kati kino kikuwa ekyakuyiga ki? Bw'abeera nga Mukama waffe Kadino mwaguze omujoozi guno agenda okudduka, gw'ataguze mujoozi olinyumya ki? Kubanga emijoozi tosuubira nti enkya olinawo ogenda ogisanga gitundibwa. Okutunda emijoozi kugaddwa olwaleero, ng'enkya batulindiridde bulindirizi mu lubiri e Mmengo. Tweweyo mu bungi, ssaawa ena agenda okuweera emu ffenna tujja kuba tutuuse mu lubiri, kubanga awo emisinde gijja kuba gisimbulwa mu mutongole. Kati gwe atafunye mujoozi onooba onoonyumya ki? Bw'aba nga kitaffe mu Katonda Kadino Nsubuga aguguze, ye agenda kwetaba misinde gino. Buli asobodde okugula omujoozi ng'ogenda kudduka olunaku olw'enkya, oba olina kinene ky'ogasse ku nsawo ya Buganda, kubanga ensimbi eziva misinde gino zigatta kinene ku nsawo ya Buganda, ne basobola okuyambako ku bannayuganda mu biti eby'enjawulo ku ngeri ey'obujjanjabi. Tuzze tulaba emisinde egizze gibaawo buli mwaka guba n'omulamu ogwagwo. Wabaddewo okulwanyisa kansa, wabaddewo okulwanyisa fistula, wabaddewo okulwanyisa akawuka kaleeta mukenenya. Ndowooza era gye gino egy'enkya nagyo gikyali ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka kaleeta mukenenya. Nga singa oba oguze omujoozi, kitegeeza oba ogasse butereevu ettoffaali ku nsawo ya Buganda bayambeko okulwanyisa akalwadde ako, tusobole okukasaanyaawo mu Uganda ne bannayuganda beeyagale. Tulabyeko olwaleero bannayuganda abazze ku Bulange e Mmengo okugula emijoozi gino, ng'ebadde ttiimu nnene nnyo era babuyinza okuvaawo nga basinga obungi babufunye. Wabula otuviiriddewo kawungeezi, batukakasizza nti bwo bubadde bumaze okuggwayo mu masitoowa nga tewali nakamu kafikkidde. N'olwekyo tubeebaza abajjumbidde enteekateeka eno era ne tubasaba n'enkya tewabaawo ekibaziyiza. Mujje mubugirize omutanda, mubugirize empologoma ya Buganda, mubeewo mu bungi, kigiwe essanyu naye okumanya nti abantu baayo bakyaliyo era bajagaliza birungi byereere. Ayi Katonda, kuuma Kabaka waffe.